Omulungi atulaba ku Telefine ezisinga zonna tukwebaza nnyo webale kutwekuumirako okuviira ddala enkya okutuukira ddala obudde zibi. Buli lwe zikoona essaawa ssatu ez'ekiro ku Telefine tebakulanga kulala kabakadde ka programu yaffe ey'amubuufu nze Stella Nandawula Sendagire. Ndi n'omwami mu kikula mubuufu wange owa leero munnamateeka eyagasoma n'agakenkuka era nga mukadde kano. Abeera awoza emisango egy'enjawulo. Yali musaale nnyo mu nsonga eyatogikwatako 12B nga baagala okuggyawo ekkomo ku myaka egy'omukulembeze w'eggwanga kw'alina okukoma okwesimbawo. Azze awoza emisango mingi mu gino nno era mulwanirizi wa ddembe mu buufu obwo naddala ku ludda olw'abasiraamu tayagala nnyo kulaba nga banyigirizibwa. Njogera ku mwami yaliko omuyimbi era ng'erinnya lye ye Mr. Dandy oba Shaggy. Njogera ku kanso Eliasi Luyimbazi na Lukola. Sebo nsanyise okula. Nange nsanyise okubasanga. Oli bulungi? Ndi bulungi. Sebo buza ku batulaba. Abatulaba eyo mbalamusizaako nnyo. Mujebale gye mutuusaako engalo. Mbayozaayoza mmwe abalina we mutuuse. Mukulaba nga nammwe mumegula akatundu ku nsi eno. Ne mukafuna ne kabeera kammwe. N'ogamba ndi kano akantu kano, akamotoka kano nkafunye, akasaati kano nkafunye. Omwana ono muweeredde ddala n'abaako by'olaba ng'abifunye mu kuweerera kwange. Mbayozaayoza ng'ofunye akantu ne kakuleeta akaseko ku matama nga ddala owulire okafunye ku nsi. Etabanguddwa. Kubanga ebirungi bingi mu nsi muno. Naye maama tebikwatikako. Byabaalubatu? Ate nno okuzuula nti olina k'ofunye kikwetaagisa mu ggwe okukizuula ne weematiza nti ddala nno eno nayo nkulaakulana esaana okujaguzibwa. Kanso, twabadde tuli awo ne tufuna bannaffe aba RDC nga bulijjo weguli ne tufuna n'abamyuka baabwe n'abamyuka oba nabo ne bafuna abamyuka. Abayambi. Enteekateeka eyo otyo? Naffe twewuunyisizza nnyo. Omanyi waliwo ebintu ebyewuunyisa mu nsi eno. Munna ayinza okugamba nti twewala okwonoona ennyo ssente. Naye ate n'akomawo eka ng'aleese ice cream. Kyokka ng'ekibatawaanya mu nnyo. Naye nga zaafunye ate aleeseemu. Kya ice cream ekinene. Ekya ice cream. Naye nga tebakimugabidde bugabizi. Ng'akiguze. Wabula ng'akiguze mu ssente entono z'abadde afunye. Muntu oyo aba yeewuunyisa. Eggwanga lino tuli mu kusala entotto nti omusolo nga gwekanami kubanga be baguggyamu bizinensi zaabwe temukyali kantu. Nga tugamba nti ebitongole bya gavumenti bigattibwe tusobole okukendeeza ensaasaanya. Nga tugamba eŋŋendo zikendereze abakungu. Nga tusala entotto ngeri ki gye tukendeeza obungi bw'abo abalondebwa mu bifo eby'enjawulo. Nabutya bwe tusobola okukendeeza zi disitulikiti ennyingi ezivaako okusaasaanya okw'amaanyi ate tugenda okuwulira ng'ate ensunda ekutte ku jjute. Muli kugwa mwana nti ate endiga yine walampa enju. Kaakati ekyo kyavudde wa? Era abafuga kuno abakulemberwa General Museveni mutwewuunyisa. Tetuliva mu busabiriza. Olw'ensonga n'abo be muleese abapya tetulina za kubalabirira. Nawulidde ng'omu agamba mbu essente ezo zaali zaavaayo dda kati tulina okwanguyiriza abantu abo tubateeke mu bifo ssente zisobole okukozesebwa. Kubanga tesobola kuddayo oba tesobola kubaako kirala kye zikola. Kyewuunyisa. Lwaki bulijjo tebayamba gavumenti ez'ebitundu ezo ziremererwa okusaasaanya ssente ziba ziziweereddwa? Ne ziba nga ssente ezo zikola kuba ziba za kuyamba bantu. Gamba ng'okuzimba amalwaliro, enguudo, amasomero, okubawa amazzi amayonjo. Naye olw'okuba nga bano abaleeteddwa babunyise enjiri y'abo abali mu buyinza. Baleeteddwa basobole okubeera nga ababagoberera basiima nnyo abali mu buyinza nti baabawa ekifo. Oba ebifo. Mu bufunze muve eno eri politiko. Ekyo kigendereddwa. Twatandise okulingiza akalulu ka 2026. Okunyweza obubinja obunaasobola okufeffetta akalulu n'okusala entotto
ngeri ki gye basobola okuddamu okufuna obuyinza mu 2026. Eyo ze ziba enteekateeka zaabo basita ntebe ebbanga lyonna. Era waliwo n'ebirala bingi ebyesisiwaza bannansi bye baba basuubira nti bijja. Bigenda kukolebwa. Bano abantu abaweereddwa okuba abayambi b'abamyuka nabo bagenda kufuna kyenyinza okuyita privilege mu Luzungu ng'eziwe bw'RDC. Buli muntu waakuweebwa emmotoka, aweebwa omukuumi n'omusaala n'ebigenderako. Bw'oba otandise okuzimba ennyumba, waliwo ky'osanga nti omuzimbi talina ky'ajja nakyo. Akugamba twagalayo wano ekigoogwa, twagalayo enkumbi, twagalayo ensuulu. Atuweeyo omwiko. Ani gw'ono owa obuvunaanyizibwa? Mukakkalabizo nga lya gavumenti ate n'otomuwa byakozesa. Ateekwa okufuna entambula, ateekwa okufuna w'anaatuula. Bwe muba temulinaawo, muteekwa okupangisa. Era kye kitera okukolebwa. Essente ne zigenda mu bupangisa, embalirira ettundutundu ddene ligenda ku bantu ng'abo. Naye nga n'abamu bw'oba tunuulira abaleeteddwa, weewuunya. Abamu tebali muusa. Bye bakoze mu kusooka byewuunyisa. Bagenda kuleetebwa. Abaana bammwe babalabireko. Olwo otandika okugamba omwana nti obeeranga wa mpisa nnungi obanga mugunjufu. Ng'oyo akoze gwe maama ne taata. Ng'oyo akoze ebiweebuula. Yafunye kakkalabizo eddene, alina amaanyi, alina n'abamukuuma. Alina n'entambula. Nga yamala okweyambula. Ebintu ng'ebyo. Kansa ozaalibwawo? Era ozaalibwa ddi? Nzaalibwa mu Kirokole. Ekawempe. Si Tula. Tula, abantu babuzaabuza Tula ne Kirokole. Nzati nze nasomera Mbogo High. Naye nga batugamba Tula Kirokole. Bakigatta bwe batya. Byanjawulo. Byanjawulo. Kuba bw'olaba Tula kyalo ekisangibwa mu Kawempe 2 Parish. Naye ate Kawempe 1 gwe muluko ogusangibwamu Kirokole. Kirokole zone kye kyalo mwe nazaalibwa. Kisangibwa mu muluka gwa Kawempe 1 Parish. Kawempe 1 Parish erimu ebyalo 7 ng'ekirokole kye kimu ku byalo ebyo. Nazaalibwa mu mwaka gwa 1982 ennaku z'omwezi 12 omwezi gwa Apuli. Amazaalibwa gaayita dda. Nazaalibwa ewa mwami Serugoti Swaibu Kajjankemba. Naye nga yali yazaalibwa Sheikh Alifani Kiyaga omuzukulu. Ewaffe jjajjange oyo omuzukulu yali wa ttutumu nnyo. Ndowooza yatusinga okuba ne ttutumu. Lwakubanga we yagendera okulunda embogo bbanga lya dda mu 1971 nga tekirowoozebwa nti nnyaba alisanga ssebo. Mu Kirokole awo weewaffe. Ozaalibwa, amaka mw'ozaaliddwa gaali ga nkula ki? Nazaalibwa awaka wasiraamu, maka masiraamu. Mu nnyumba ey'ettaka eyazimbibwa empagi n'emmuli. Ennyumba eyo yali ya jjajjange oyo gwe njogeddeko, Sheikh Alifani Kiyaga. Yali musajja mugagga nnyo Ssebintu. Ssebintu nga ye nnyumba gy'ayinawo? Ng'ayina ennyumba eyo. Nga ennyumba ezo ezimu mmwe mulowooza za kusaaga, naye ezimu abaazizimbanga baabanga bagagga. Nga n'ensereka yaazo ya njawulo nnyo. Kubanga gwe mutindo ogwaliwo mu biseera ebyo. Zezezamwamba? Ezezoogerwako. Jjajja oyo kyenva muyita omugagga Ssebintu, mu Kampala muno mwokka yalekamu ettaka eriwera. Mu Wakiso kati bwe bagiyitedde yabanga mpiki. Eyo emukono ate nga yali wa nsonga nnyo. Bwe yali amwogerako omu ku bazeeyi abaamulabako baagamba nti yalina amaanyi ng'alinga b'olaba Ssekamuzaata. Mu bigambo nga yayogedde. Yali kawandula bigambo. Yali mwogezi lusiriza ntamu. Alina ne lwe yayogera ku mukolo ne bamuwa omukyala. Wangi. Olwo omukyala ye jjajjaawo omukyala.
si ye ye na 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 najja bamu muzukuru mwogeza dembe eh ati ate bagamba nzo omukuba mufanana naye ate njogera negana kubanga oli musajja ayogere mpole mpola njogera mpola mpola naye byemba njogera mbambi te abye byansonga ddala obulayo kuwebwa mchana otyo ate ne jjajjanga oyo naye yali yazaalibwa ffe twali basitufe nze nava mu famire y'abasiraamu ddala kuba jjajja wa taata ate ye nakula mpulira nga bamuyita Musa Sungura naye bwe nali ntambula ne kanso lwa Kafuzi nga tugende eyo embaale mu kuwoza emisango gyatogikwatako mu 2017 nyumya naye mubuulira ku jjajja wa kitange nti Musa Sungura naŋŋamba Sungura ye Wakayima wasomako ku Wakayima mungeri akakasola akageze nnyo embuzi ate kyajja kitya naŋŋamba mu Luswayiri bamuyita Sungura uyu Wakayima kakati bwe nzira yeeka nembuuza taata lwaki jjajjanga ate ye Musa Sungura ye erinnya lye nga omuganda yaani naŋŋamba nti jjajjange kati aba jjajjaawe yawangaalanga nnyo n'abawarabu kubanga yabeeranga n'omulangira Nuhu Mbogo kyabasinga era erinnya lye ng'omuganda Kimbugwe kakati ate senga naŋŋamba wamma akulimba erya Kimbugwe yalijja mu lubiri ne mugamba o jjajjammwe yali mulangira kankiviirekaawo sijja babuuza lya mmamba naye bino bye byali jjajja wa kitange yawangaalanga n'omulangira Nuhu Mbogo kyabasinga era ye yayitirwako ffe tulyoke tubeere abasiraamu kuba eri ewaasooka temwali basiraamu bajjajja abaasooka nga nkoobe tebaali basiraamu okutuusa oyo azaala jjajjange lwasiramuka olw'okubanga yafuna obusiraamu kuviira ddala ku mulangira eyasinga okuba ow'ettutumu mu busiraamu eyayaniriza obusiraamu ne jjajja wa kitange gye yawangaalira munange nno agalamidde mmende mu busiro era ndowooza y'ensonga lwaki ali awo okulinaana amasiro ga Ssekabaka Kalema olw'okubanga ate ye Ssekabaka era omu kwaba abakkiriza obusiraamu nete ne tuwangaalira ekirokole kumpi n'embogo muzaaliwa abaana bameka tuli bangiko kuba kati nze maama nzaala yatuzaala abaana basatu ewa taata ate kati waliyo ne maama omulala yalina bangiko ate taata wange mulamu Taata ayina abakyala babiri bo yayina babiri bokka yayina abasukka ababiri naye kitange mumanyi nga abeera no azze nga abeera n'omukyalo omu at a time naye nga owange y'omu ye yasooka okufumbamu era nze mwana omukulu ewa kitange gwe baaba yenze baaba mubiri n'ewammwe munnange nno tubirina ate naddala bw'otandika okunyeenyanyeenyaamu wetanga ng'obwabaaba obulidde otandika ddi okusomera otandikirawo okusoma natandikira ku Kawempe Islamic Seminary omanyi ku kasozi kya Ddondo awali ekitebe ekikulu ekya Juma ne Zukuuli abo basiraamu naye bo bwe baba basaala balina engeri yaabwe ku lunaku olwa Juma asooka n'asaala eswala eya Juma eno eya bulijjo emanyikiddwa naye n'asaala n'eri eya bulijjo esaalibwa nga lunaku si lwa Juma gye tuyita Zuhuri eswala ey'okubiri kuba eswala esooka ye Subuhi ey'okumakya ate ey'okubiri ye yesaalibwawo nga mu malya g'ekyemisana ku lunaku olwa Juma abasiraamu basaala Juma yokka mu malya g'ekyemisana abasinga obungi naye abazukuuli basaala ne Zuhuri wadde nga bamaliriza okusaala Juma ki kyemuyita raaka nga onoma nti eno raaka ey'okubiri raaka bw'osituka okusaala otandika bw'oti ng'oleese takibira
no sala, no kakuma vivi, no, no. dayo waguru, no genda wansi no vunama, no no dakuma vivi, no damu no vunama, bomaliza no kuma waguru. Echo chonna chokoze yolakimu. Kati singa eswale bera mwecho. Emirundi ebiri ezo sibala kabiri. Singa bera mwecho emirundi ena ziba lakanya. Okay. Webale kumbuza kuswala swala nkulu nnyo. Omanye chago bya sitani muguru. Swala. Yagana okuvunnamu. Okay. Naye oluvunnama lwali olu. Lwali lumu. Ate terwali luvunnama nga luvunnamira Katonda. Wabula yali avunnamira Adamu. Ate terwali luvunnama nga lwakusinza. Wabula lwali luvunnama nga lwakwaniriza. Nga naye gwe baaniriza si Katonda. Muntu. Okugaana okuvunnama okwo kye kyamugobyayo mu ggulu. Kuba yagamba ono atondeddwa nga tumulaba wano. Awonno ndoza nkuwadde ensonga lwaki abasiraamu tebaagala kugwa swala. Leka nkuzeeyo kusoma kwange. Tuzeeyo kusoma. Nasomera eyo e Kawempe Islamic Seminary. Naye saasomerawo bbanga ddene. Okay. Nasomerawo akaseera katono. Lyali ssomero nga lya busiraamu busiraamu banga ligatta ne kalikulamu eyo ebweru. Eddiini n'okusoma kuno okulala. Okay. Jajjanga azaala taata kati mugenzi nakachwa Safina yantwala ebutambala omanyi jajja oli gwe njogeddeko yali omwogezi Lusiriza ntamu Sheikh Khalifani Kiyaga we yagenderera okulunda embogo jajjanga oyo azaala taata yali oyo kyali kiwala kito era kitange ye yasembayo okuzaalibwa mu jajja omusajja yalyoka agende okulunda embogo kati jajja ngoyo Safina nakachwa yafumbirwa omwami omulala n'agenda ebutambala ekyalo we yabeeranga bakiyita kyerima ebutambala kumpi n'eggolola golola kitundu kya Gomba era nasalanga n'enva ebutambala neŋŋenda Gomba eyo gye nabeeranga ne mwannyina zanzi eyali anzirako mwava eno ne mugenda ne jajja Ye mwannyina ze yali gyabeera. Okay. Kitange mange bwe yava mu bufumbo. Yagenda okuva mu bufumbo ng'alina mwannyina ze eyali anzirako ogw'okubiri nga kito. Naye ng'ate mwannyina ze yali anzirako Salima Nakazi. Ye nga yagenda dda abeera ne jajja. Kati bwe nasoma wano katono ne bantwala ewa jajja e Butambala. Nengende kyerima Yumeya Primary School ensomerayo. Era bakuteeka mu basiraamu. Era nawo bali basiraamu. Kitegeeza nti bazadde bo baddiini ddala ddala ddala. Ddala. Basiraamu ddala. Otyo kyerima Yumeya n'abaatya. Kyerima Yumeya bannange yonna sangayo ttabbo. Olunaku lwe nasooka okugenda okusoma nali nyambadde engatto. Naye nakomawo nga nzikutte mu ngalo. Ngaki? Kubanga abaana bonna abalala baali tekulika ayambala ngatto nga nswala okubeera obw'omu nga nnyambadde engatto naye nga nali nnyina akazungu kalungi nnyo nga buli ttaamu bampa ekirabo kyasinze okwogera oluzungu ng'era nze omulimu gwange omukulu ku speech days kwalinga kuyimba bitontome ate muzungu nga njogera olunyaanyi era olumu speech day twafuna omugenyi omukulu yali DEO wa Mpigi yasanyuka nnyo n'agamba omwana oyo tugenda muwereranga district okumala omwaka mulamba ekyo nno ate kye kyandeetera okunzigyayo ekyerima e Butambala bo baali bagenda kuwererera Kampala Taata n'agamba nti naye eyo olabika weriisa nkuuli kubanga wuuyo bakuwaana bw'omanye nnyo olunyaanyimbe kindabikira kyetaaga okomewo eno e Kampala obbinkane n'obwana bwayo obugezi olabe ensi eno bwe kuddayo e Kampala ne bantwala Kawempe Muzirimu Primary School ngenda kuwumulamu nkomawo n'ekitundu ekyokubiri tova